Katikkiro Charles Peter Mayiga akunze abantu okwongera okwenyigira mu nteekateeka zonna eziruubirira okwanganga ekirwadde kya mukenenya naddala mu baana ab'obuwala ng'abasajja be baba basaale mu nsonga eno. Buli antunuulidde nkakasa tayagala mwannyina akwatibwe mukenenya. Buli antunuulidde tayagala ssengaawe akwatibwe mukenenya. Ate ekyannyina kati obanga weesiwadde bw'otyo mwannyoko oba ssengaawe okwatibwa siriimu, bw'oba okwana abakazi beera mwegendereza. Kubanga Jacob Zuma yagenda n'agenda n'omuwala gwe bamanyi nti alina siriimu. Ne bamubuuza ssebo, wali tomanyi nti alina siriimu? Tinali nkimanyi nti wakola otya? Nti bwe twamala bye twaliko ne nnyina ne nnaaba. Pulezidenti omulamba ng'ayogera ebyo. Awamu mbuga abadde mu nsisinkano n'abamu ku bavujjirizi abakulu ab'emisinde gy'amazaalibwa ga Kabaka ag'emyaka 68 omwaka guno ogwa 2023 wano ku mbuga enkulu Bulange Mmengo. Okusinziira ku Kamalabye n'owa Buganda Charles Peter Mayiga, obusuubuzi bwonna buyimirirawo ku magoba n'okutunda okulungi era wanaasabye kampuni okweyuna ennyo olutindo lw'akatale Buganda luyassaawo basobole okuganyulwa mu bye batunda n'okukola. Buganda erimu ebitundu ebisoba 7 ku buli 10 ku katale akali mu Uganda yonna. Ebitundu ebisoba mu 7 ku buli 10. Awo nno bano abazze gye tuli olwaleero tujja kubawagira batunde ebyamaguzi byabwe basobole okukola amagoba. Tolina kirala kigenda kuyingiza mu lubiri Mmengo wali ku lwessande okujjako akasijoza aka omwaka guno. Toyambala akakadde ate tukateekako ebigambo ebibyo ebiriko bimala. Edi Mukoya okuva mu Uganda AIDS Commission alaze nti abantu akakadde kamu mu 40 balina akawuka ka mukenenya mu Uganda, ate akakadde kamu n'emitwalo 3 bali ku bujjanjabi obw'enjawulo era Uganda efuna abantu 10 abafuna akawuka ka mukenenya abapya buli wiiki nga kuba n'ebitundu 3 ku buli 10 baba bapya. Okusinziira ku bibalo bya 2021 ebiraga nti wano okusinga baba bantu bakulu kyokka nga abakyala be basinga okukwatibwa. Wano neebaza Obwakabaka bwa Buganda olw'akaweefube gwe butaddemu. The Uganda Kingdom has contributed tremendously in the fight against HIV/AIDS in the country. From 18% in 1990s to 5.5% in 2021. Banange tukikubira kengalo. Iron M Bank, Swiko, Crown Beverages Limited, abakola amazzi ga Nevana, yensuwa y'Obwakabaka eya Werinde Insurance Service, BBS Terefayina, Majestic Brands, ekulirwa omukungu Remi Kisakye, abakutte omumuli mu nteekateeka eno, n'abalala be twogeddeko nabo, bagamba nti babadde balina okwegatta ku mulanga gwa Ssaabasajja Kabaka okulwanyisa mukenenya mu bantu basobole okuba abalamu. Katikkiro tukolaganidde wamu n'aba Majestic Brands, bwe twalaba kye twalabako luli, ne tufuna essanyu. Nitugaa ekintu kino kikulu nnyo era tulina okukyetabamu olw'okuba bakasitoma ba bank twetaaga abantu abakozi. Omuntu omukozi ateekwa okuba nga muntu mulamu. Twatuukiriddwa brokerage firm gye bayita Werinde Insurance Brokers, naye olaba nga ffe tusaanidde mu insurance companies zonna okubeera nga ffe tu providing insurance cover ku birthday run eno ey'omulundi ogw'ekkumi, naye nga gwe mulundi ogusookedde ddala. Kubanga omuntu ali mu mbeera ennungi y'omuntu ajja tuwagira. So kitukakatako fingaba kwa BBS Limited okwongera okukolagana nammwe. Kyokka ow'omu mbuga bw'abadde avaawo n'abaako omukadde amusanyusizza ono nga yesala na kisanze kigozi gwagulidde omujoozi era ono n'aba Iron M Bank nga bayita mu ssenkulu waabwe kwe bongereza omukadde ono emijoozi emirala ebiri asobole okuwa ne bazzukulu b'okwetaba mu misinde gy'omwaka guno. Abaja nafuna akasaati ne tujja wano ku mudaala wano ne tumufunirayo akasaati kubanga ye ayagala nnyo Ssaabasajja Kabaka era omulaba amwambadde n'obubonero bwonna bulina obulambe bwonna. Awo nno nsanyuse nnyo okumulaba. Mwenna abantu munemanyiza dduyiro n'emisinde mujja kuwangala nga maama. Mark Jackson Kasule, BBS Terefayina, Ageesigika. Nga tukyaliyo embuga, Katikkiro Charles Peter Mayiga akubi